Abalunzi mu district ye Gomba ne Sembabule batadde ofisa wa poliisi ku nninga abanyonyole kibateeza abasibe abaliko ebizibiti ate nga tebabatuusiza mu kkooti ne badda ku kyalo okuyinaayina. Pulezidenti abuuza pulojekiti ya Sembegu yeri ku ki? Sebo yanguwa tuddemu tukole ku bintu bino. Abalunzi bino babyogeredde ku mukolo kubatongoleza ekibiina kyabwe ekigatta abalunzi b'embuzi ekya Sembabule Goats Breeders and Export Corporation Society mwe beegattidde okulunda embuzi ez'okutunda. Tubeena amatu mangi agawulira omulabe, tubeena emikono mingi egikuba omulabe, tubeena amagulu mangi agakuba omulabe. Ebyo nabikolebwa nga tuli bumu. Abalunzi basomeseddwa n'ebigendererwa eby'obwegassi era Sembuguya pulezidenti gwe yakwasa okubagabira embuzi alaze obweraliikirivu olw'ababbi abazibba naye n'anenya nnyo abo abazibira ababbi. Poliisi bwabadde ayogera n'ayogera ku by'obubbi, nsanze ng'ebizibu byaffe bebimu, naffe tuwanagana ne poliisi banaye mutuyambe mu kino mutuyambe mu kiri, naye era ne basigala bo nabo nga bagenda mu maaso n'ebyo bye bakola. Sebo osi omubi abeera ddi omubi? Mbadde njagala nkibuuze naye siina kyakukikolera kubanga ogenda n'okukwata kisaakye ngabbye enkeera n'omutambu gw'okyabuuliriza kisaakye nadda awakaawe n'atuula n'agamba nti bwe mwankwata mwankola kuki? So kivumirira nnyo kubanga tibatambulira ku musinge gwaki gw'amateeka, batwalira etteeka mu ngalo. Sino singa bamukwata bwe bali bamaze kumukwata bani mutute mu poliisi negenda mu maaso n'amateeka. Oluvannyuma bakkiriziganyizza okuyita obwegassi bakwatize wamu okugonjoola ebizibu byabwe. Mu ngeri y'emu abavubuka abeegattira mu kibiina kya Busega Youth Development Association nga beegattiddwako Chairman wa Lubaga Youth Council bakubye olukungaana mwe bateesezza ku nsansanya ya ssente ezaweebwa abavubuka. Yateeza abamu tubadde tubeerayo bulijjo nga situmanyi naffe tulina omugaso tusobola okufuna ku ssente za gavumenti ne tubaako kye tuwekolera. Abavubuka beemulugunyizza ku kyeyamani waabwe obutalambika nsonga ya ssente nga bwe babadde basuubira wadde nga beebazizza okulwanirira abamu ne beeterawo eby'okukola ebitonotono.